bajja biwulire bya Serena kuspice agamuwe nange nno ngenda ku Serena enguli yetusitula masano ga dolangiti mu nsujju pasita mugende ebyakatonda abantu tebakyabiwulira ekubuulidde eggwanga lyonna lyafa namukwaya nsanyusa okulaba webale kukola kaakati yeze mundaba wano ndi wa lugambo omuntu akoze omubi sisirika n'omuntu akoledde ekirungi enkola ki ate ndi musajja mukulu sikyamala gasituka okitegedde namukwaya ekintu ekyo kubuulira eno endongo gye tulimu abantu feeke mwereere naye bw'osituka n'ojja n'ondaba omanyawo byaki bya ddala kaakati abantu bayinza okubuuza nti naye gundi oyo omutembeeto omwogerera ebirungi yakolera ki nti naye gundi oyo wamukyawa yakola ki yakola ki namukwaya bye bino bye yankolera bwe nali omulwadde ng'avudde eggombo namukwaya ono yavuga akamotoka kakatono n'erooja ne bajja ewange ku muzigo naye ndyawo ng'atuuse ng'alina enkoko ng'alina n'ettooke najja n'andabako nga tewali kamera ekintu ekyo namukwaya n'ekimuwagala muweebale nnyo weebalire ddala era byebimu ku bikunjagaza namukwaya ekirala weebale buteepalawuda okwepalawuda mukumanyi oli okwefuula ow'ekitalo fe omanyi tuli bannakyalo n'ogamba oli naye ye ngaali bulala otegeera era namukwaya abantu bakyakuvuma nnyo omutima omubi kubanga buli muntu wakisense musasula bubi kakati gumira ebyo bye bakugamba kubanga olina ki ekisa buli akola ekisa asasulwa buki bukyayi namukwaya mwongere obugalo nze sijja kwogera bingi oyo Lubega Looja abonyebonye n'abayimbi mwattu naye alina omutima omulungi oyo Looja bavuma oyo mugayo byongenda oyambayamba abayimbi ebivumo okyafuna nakyo bwekikubira obugalo kisadde kyo kakati abamawulire mwe mwebale tubanyiiza tubakola ebikolobero byonna naye mwattu mwebale nnyo okukola ki okutubeerawo bayimbi bannange mwenna mbassaamu ekitiibwa nze munnakyalo olwawo okulabika mu kibuga so namukwaya nga ennaku z'omwezi mmeka tugenda kubeera ku Africana ku Serena anti ekyalo fe tetulina bingi bye tujja nabyo era tebo tewali fe tujja kugaziya magulu tuzine overnight mpaka kuwulira bibiri kongula nandyagadde nkuweeyo akazungu katono. We wanna appreciate you for the good what you have. We will forever loving you until our last breath. Thank you so much. Kongula. Obugalo balondabe. Abade honest teri tebo ebogisuubira naye kongula kale kasoke